Totyanga kuva mu Uganda kugenda kukolera bweeru mbu baffilayo amalalo gabe wamwe tibaffiira bweeru siruwalira eri mbiwulira ate nga bituufu abantu baffiira ebuwarabu naye genda okebere ku bijja bye wamwe kuliko abaffiira ebuwarabu bameka bwe kibanga kikwetaagisa genda buwarabu genda bw'onoofa ofe na wano era obadde waakufa ate wano obadde ogenda kufa nga tetufunye namu wadde eriyo abantu abafa ne bakomako olwo okuboogerako ne wabaayo abafa nga baali beerwanyeeko nga bakola impact ku nsi. Fubanga bw'osobola ogenda okuva mu nsi ng'otaddewo enjawulo ojja kuvaawo nange nja kuvaawo naye bwe tulivaawo tulireka ki bagenda twogerako ki tolekerawo okutya okufa totya era Katonda agamba Joshua totya Katonda ayogera na buli muweereza bonna abali mu Bayibuli abagamba totya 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 ekyo batukwataganya nkiveeko kuba njagala mpulire nga kikuyingidde tolekanga obwavu mu kikanga ate obutegedde tolekanga obusiru mu kikanga ate obutegedde tolekanga wembeera embi nga ate ogitegedde okuzaalibwa wali embeera embi si gwe musango omusango kwe kukula naawe n'ogatta ku mbeera eyo ekika ne kikuŋŋaana ne muvaayo abantu 40 abamu muwera n'enkaaga abaavu bazaala tebalina mirimu mirala waliwo ebika ebivaayo ne kijjayo abantu 3 ng'abantu 3 bwe beesonda tebaweza bukadde 3 ate nga bazze n'ab'embuto wangi kiŋŋambira akuliranye bwammwe muli bameka muli bangi n'oli muno yalaze kkuba kati oteeka okussaawo enjawulo lwananga bw'osobola mu bulamu bwo mu kika kyemwe bwe batuuka ku linnya lyo balwewooko kubanga ebika birina abantu ba ssebo ebika birina abantu boogera gundi n'azaala gundi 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 nga bonna balina bayita ku bisi kwogera muwendo bwe batuuka ewuwo njagala balwewooko ewuwo njagala balwewooko gundi n'azaala gundi oyo nno gundi ye katumuba nnyonnyole oyo ye yasooka okulinnya ennyonyi mu kika oyo ye yasooka okuzimba kalina mu kika oyo ye yasooka okukola factory mu kika oyo nno ye yalina farm nga kuliko ente 50 oyo balina okulwako ngambira neighbor nti tobeeranga mu muwendo omungi oguli mu kika wesingolinge out